Atraba kubukede TV akadekano tukwaniriza na temu programu ya fe e akabinkano. Akabinkano kano kanja ulo era onakuruwa lero tulina yaliko omukulembezi w'ekibiina kya FDC retired Dr. Kano Kizza Besigye. Tugenda kubanga tuogera ku nsonga ezenja ulo. Ebyobufuzi nga bwe bitambula mu ggwanga, ebyokulonda, enkyukakyuka ze baagala okukola mu mateeka naddala ag'ebyokulonda, okulaba akakiko k'ebyokulonda n'ensonga ez'enjawulo. Nze Terakaya, nze ngenda okutwala olwaleero mu kabbinkano aka essaawa zino. Kale kanyanirize Dr. Kizza Besigye nate ababuzeeko. Naba naffe yona gye musinzi doktuliza mbalamusizza era mbeebaza gye mutuusizzaako engalo olwaleero. Dr. Kaso kere dalmani nina bingi nti olw'obutabaawo electoral reform zinga ziteekeddwa mu nkola kyeki mosanga kubikyalemesezza okulonda okubeera okwanjulukufu. Jukira mu 2009 fenna ab'ebibiina nga twali tutuula awamu twategeka ebyetaagisa okulongoosebwa mu by'okulonda okufuula okulonda okuba okw'amazima n'obwenkanya era ne tubiwaayo mu gavumenti 2009 n'olwekyo ensonga ezo tezikyukanga nti bye tulaba ebisaanidde kukolebwa nakati bye bikyaliwo. Enkyukakyuka ebaddewo mpozzi kati era kyensuubira nti abantu tebannaba kukikwata bulungi nti kati tetusaba gavumenti nti ebintu bino yeba ebikyusa enkola tusaba gavumenti eyo twagivaako kati twategeka ebirina okukyusibwa era ne tubiwa eri eggwanga lyaffe tusaba eggwanga kati tetusaba gavumenti tusaba eggwanga lyaffe litegeere nti awatali okulonda okw'amazima tekulibeera mirembe n'obutebenkevu mu ggwanga n'olw'ensonga eyo n'enkulaakulana y'eggwanga naye ejja kwonooneka era n'ebizibu bye tuzze nabyo bijja kweyongera ebyobwavu bbula ly'ebintu n'ebintu ebiro birala bwe bityo. N'olw'ensonga eyo si mulimu gwa gavumenti yokka nti yeyina okulaba nti okulonda kubadde kw'amazima na bwenkanya wabula nti buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda kati n'okulaba nti ategeera kiki ekirina okukolebwa era nti tugenda kutegeka olukungaana olw'abantu bonna olw'ebitundu by'eggwanga lyaffe lyonna ebikwatibwako ensonga ez'okulonda kyetuyita national consultation nga ne NRM nayo mwetwaliddwa nti tutuule ensonga zino zetwalambika ffe ng'ab'ebibiina ebivuganya nga twazirambika ffenna nga tukolaganira wamu n'ab'ebibiina ebyanakyewa tuzanjule mu lukungaana olwo zoogerweko zikubibweko ebirowoozo era ng'eggwanga tusalewo kiki ekinaddirira. NRM si kibiina kya byabufuzi kubanga ekibiina ky'ebyobufuzi kitondebwawo era kirabirirwa n'okuwagirwa bannannyini kyo abantu ba bulijjo be bakiyimirizaawo. NRM ate ekibiina ky'ebyobufuzi kiba nga kibiina ky'abantu ba bulijjo nga tekirina magye. Jjukira nti NRM yali armed organization yali NRM ate ng'eyina ne NRA. So NRM yali armed ekibiina ekirwanyi si kibiina kya bulijjo kyali kibiina ekirwanyi. Bagamba kati amagye bagejjako ne gafuuka UPD. Aha, kati awo wenzija kati ekibiina kino ekirwanyi bwe kiwamba gavumenti n'amaanyi kati kyonna nekifuuka gavumenti ekibiina kyennyini nekifuuka gavumenti amagye gaakyo ne gafuuka magye g'eggwanga ekitebe kyakyo ekyobufu ekitebe ky'ekibiina ekifuzi
nechifuka parliament. NRC yali kitebe cha NRM ekifuzi nefuka parliament. Ne sentebe wayo nafuka speaker. Era speaker wa parliament yali Mwami Museveni. Nga ye president atenga ye speaker. So ekitebe cha NRM nechifuka parliament. Ebitongole bya NRM ebikesi nebifuka ebitongole ebikesi ebyegwanga. Esomero ly'ebyobufuzi erya NRM Political School nelifuka esomero ly'egwanga. NRM yafuka state era teyimirizibwawo bawagizi baayo nti bano be bagitondawo era be bagiyimirizaawo. Teri memba wa NRM atoola ssente okuyimirizaawo kibiina. Abantu bokka ababalibwa nti batoola ssente mu NRM beba MP. Neba MP si bonna, waliwo abaagaana naye katubale nti bonna basasula ba MP soba obabali bibiri oba bibiri mu abiri aba NRM bebokka mu kibiina kya NRM ekiramba abatoola ssente mu NRM. Abakulembeze abalondebwa mu kulonda baba bakozi baabwe, baba bapakasi baabwe, ba interview kugenda mu campaign ebanga interview kabo genda mu interview nanyini company nakuwa omulimu. Kati bananyini company beba na Uganda banonya abakozi abana abakolera emirimu mu company. Kati ye campaign buli omu yeyogereko balondemu ani asanide ekifo ekina okubakolera. Kati gwo osobola kubanga oyagala otya okukolera nyinimu ate n'osooka omusasula akukirize omukolere nga yagenda okusasula omusaala. Olaba nti enkola yonna ey'ebyobufuzi yayonoonese nga ekigyonoona y'enkola eyo eya NRM ey'obutatwala bantu nga bannyinimu wabula bo ne beetwala nga be bannyinimu abantu be bandibadde balonda be basasula omusaala be bandibadde nga balinako obuyinza okubagoba. Embeera eyo tetunagituukamu. Emirundi giri esatu ng'ojja ovuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga, ansa ebaddemu nti obbiddwa, ne byonna ebizze biwulirwa ku mulundi guno ogenda kuddamu okwesimbawo okuvuganya ku kifo ekyo? Njagala sebu bwana kaya n'abatuuliriza mwenna mutegeere nti nze kaweefube gwe mbaddeko tabadde wa kunfuula muwanguzi wa kalulu ngende mu ofiisi. Si kyo ekikulu ekyenwanirira. Tulwanirira okukyusa eggwanga era n'ekyatutwala mu lutalo na byonna gye tuvudde. Olutalo lubadde lumu olw'okujja obuyinza mu mikono gy'abantu abatono budde mu mikono gy'abannansi baffe bonna. Embeera eyo nga tenatuukibwako eggwanga lino ebirala byonna tunoona biseera. Era n'okuvuganya mu bululu bwonna bwe tuyiseemu ekigendererwa ekikulu kibadde ekyo kubanga kye twalwanirira bannaffe baakiryamu olukwe ne bakitta ne kivaawo. Obuyinza ne babulemera bonga abantu ne batabuzaayo mu bantu nga bwe nkugambye kuyitira mu semateeka yana ne bagitabula ne bagimanipulatinga okuba nti obuyinza babusigaza era nakati nga kyekikyaliwo. So akalulu ke neetabyemu kabadde kubo limu mu kulwana kwekyo naye nga siri ekkubo lyokka erina okuyitibwamu. Nga bwe nkugambye twayitira ne mu lutalo nalwo lyali kkubo. Kati njagala okusooka kitegeerekeke nti teri kingaana okufuuka kandidati. Ebisaanyizo byonna nakati nkola ki mbiina ebinfuula kandidati mu kibiina kyaffe ekya FDC n'ebinfuula kandidati mu ngeri endala yonna. Ebisaanyizo byo nkola ki mbiina naye akalulu akategekebwa Mwami Museveni
mukulabo okwange mpozi abalala basobola okuba n'endabe yaabwe nayo sirina kuboogerera naye mukulabo okwange ate ng'okwange kulinda ne experience eyo gyoyogeddeko eyokuvuganya emirundi esatu kubanga mu ggwanga lino ndowooza bakikoze sibe bangi n'olwekyo bwe njogera manya nti waliwo experience gye nnina mukulabo okwange okuvuganya mu mbeera etegeka akalulu gye tubaddemu nga tekyuse n'ogamba nti ogenda mu kalulu ako tekajja kuleeta nkyukakyuka n'obuwagizi ne bw'oba olina bwenkana ki kubanga ebitongole byonna ebikwata ku kalulu n'ebyobufuzi byonna biri mu mikono gya muntu omu embeera eyo gye tulina okulwana nayo butereevu esooka ekole ki ekyuke bino ebyokugamba nti tuwaayo endaba yaffe n'ebyandibadde bikyuka ye siteegi esooka nti kino kyetwagala kikyuke ate nga ne buli omu akiraba tosobola kugamba nti tolaba lwaki twetaaga akakiiko akali independent fena ketulinamu confidence tosobola kugamba nti teri atakiraba bw'oba ogamba nti mpulira bagamba Museveni akyali abantu bakyamwagala yensonga lwaki aliwo bwaba bakwagala no problem gwe ekikugaana okukkiriza akakiiko fenna ketussaamu ekitiibwa kasalewo nti owangudde kiki ekikugaana ye nga tonatuuka ne kwekyo omuntu atayagala n'okuvuganyizibwako ne mu kibiina kye ate nga ayina obuwagizi bw'amaanyi kati atya nti ne mu kibiina kye bajja kumubba nga ye mukulembeze waakyo ye kyamaani waakyo yalabirira buli kimu mu kibiina kye naye ne mu kibiina kye atidde tayagala wabeewo amuvuganya mu kibiina kye kyennyini kati anakkiriza atya ebweru gy'ayina ebibiina by'atafuga kuba nti ateekawo enkola abantu gye basobola okusalawo mu bwenkanyi olaba nti so embeera eno nga tenakyuka okulowolerezamu amaanyi kugateeka mu kunoonya obuwagizi kubanga abamu batugamba banange mujje eno abantu twagala twongere obuwagizi yes naye obuwagizi bukole ki nga munaagenda mu nkalala z'abalonzi ng'obuwagizi obwo tebuliiyo babusangulamu dokita nsobola okubuuza nti oyinza okuba nga wejjusa okubanga weetaba mu lutalo olwaleeta NRM mu buyinza olw'okubanga bye mwalwanirira olaba si bye bigenzemu tuba tebiteekeddwa mu nkola n'okusooka nze olutalo lwe twalwana sirowoozanga nti lwali si lutuufu kulwanibwa kubanga embeera gye twali tulwana nayo yali yeefaananyiriza gye tulimu kati bw'obanga olina obufuzi obwesigamye ku mmundu nze bw'ombuuza waliwo amakubo abiri gokka agasobola okuleetawo enkyukakyuka mu mbeera eyo ekubo erisooka naawe kwe kuzikwata ne mulaba ezinaawangula ate nga bulijjo ezirina abawagizi abangi abantu ze ziwangula so bw'obanga omanyi nti olina abawagizi n'ozikwata ng'omanyi ekyokukola ojja kuwangula era nga bwe twawangula 86 naye ekizibu kye ndabye kati nga nkirinako obukakafu nti ne bw'owangula obuyinza obwo era busigala mu mundu ezo eziwangudde eri mu bantu tebukka kubanga era twawangula naye obuyinza ne busigala wano waggulu mwabo era ng'owulira bagamba bwe twali tulwana mwaliwa mwabaali beekwese wansi w'ebitanda kati mwogera ki nga ffe twalwana kwegamba abalwana bakitwala nti kati bawangudde trofe yaabwe era teri mulala asaanidde kukola ki kwogera nakati yembeera gye tukyawangaliramu n'olwekyo ekitundu ekisinga n'obukulu n'ekisinga n'obuzibu okutuukiriza kwe kujjawo nakyemalira n'omala
obuyinza nebuka muki mu bantu ne wabawe enkola ey'obwenkanya mu ggwanga awo wewali obuzibu era wenva ku mulundi guno wenva siwagira ekyokukulembeza mmundu kubanga era ejja kuwangula naye twesange mu mbeera nga y'emu bweba eyagala emmundu enetuwerekera okuwerekerwa sifaayo naye okukulembera saagala njagala abanaakulembera leero babe nga bantu ba bulijjo nga tetulina mmundu nga tukozesa maanyi ag'okumanya nti lino eggwanga lyaffe ng'era tulinamu obuyinza era nga kisobokera ddala walaba wano abasuumuzi lwe baali babakaseeko amateeka mujja kusasula bino mujja kukola bino tojja kuleeta bintu wano nga tonakola kino tonakola kino abasuumuzi babadde beegayirira gavumenti neegaana tusazeewo kyemulina okutambulirako abasuumuzi ne baggalawo ne basalawo ne baggalawo amaduuka naye baggalirawo ennaku bbiri nga gavumenti eri ku maviivi yeegayirira bannange mujje ensonga zino kati twagala tuzitunulemu naate nebagamba mwe mwasalawo tetujja kale bannange olunaku olwokusatu kale bannange ebiri byonna tubiyimiriza kati byonna tubiyimiriza mujjemu mubiteeke mu buwandi abantu kati babaali babalibwa nga tebalina maanyi basuubuzi ne balabika nga kati bebalina ki amaanyitegeeza kati gavumenti yawano ewulira olulimi lumu kwekalakaasa kyokka era nze nasanyuse bwe nalabye abatoolo nga bali ku bigere batambula kuva ettoolo nabo nga bakimye ebyabwe kagenda buli twabaza mpango twasaba ebintu byaitu but still nahatibikaizi ntutwala petition yaitu petition erimu ebintu ebyaitu ebyatoole bitukwetaaga ekisinga okubaluma byebitebe byamagombola n'amasasi ebikozesebwa gavumenti yawakati awatali wadde okuweebwa omune gw'ennusu tulina mohota barracks eri mutoro kingdom bamaziremu emyaka egi yona ntwetaaga mbajja kusasula emyaka bamaziremu mbatunyaga renti yaitu kandi mbajja n'okukora renovations amasaza goona amasaza garukira abasajja omukama agasigire omu pulaani kubanga abatoolo kuveera ddala mu 86 n'abanyolo buli kalulu bebeewaana kuwagira Museveni naye ku nkomerero bagenze ku naye ab'ebuganda bawakanya Museveni ate be bafuna ebyabwe kakati ffe abawagira ffe tetulina kyetufunye kati kwekubagamba nti mukirabye nti mwonoona biseera byammwe wano ofuna kyolwaniridde tojja kufuna kyotolwaniridde nti kubanga owagira bw'oba owagira aniani akufaako era ne development bw'ogenda bunyoro bw'ogenda toolo osanga kati byebitundu kumpi ebikyalina emabega w'ebitundu ebirala byonna kubanga bajja kukolera abo abali bubi gavumenti era nze ewaffe erukungiri bwe twatandika okuleetawo obuzibu nagenda okuva e South Africa ng'oluguudo lutuuka ewange lulungi nnyo koraasi naye nga twali tumaze emyaka tusaba oluguudo bannange mutuyambe tewali kyabanange mutuyambe olina okwekwatiramu oveeyo olaga amaanyi era bwe babanga tebakikoze okyekolereko so awo wengambira nti ebyokugamba nti okulonda amaanyi tugateeke mu tulowooleze nti wasobola okubaawo okulonda okw'amazima ebyo tubiveeko era oba okulowooza nti tujja kusaba gavumenti eteekewo okulonda okw'amazima tekijja kubaawo so ffenna ku mulundi guno nga tetuna 2016 tenatuuka na bino byonna ebyabalonzi baakalulu abatandise kulonda akalulu twagala ebyo byonna biyimirire tusooke wabeewo enkola enetambuza akalulu fena gyetukiririzaamu nga akalulu akalala tekanalowoozebwako tekanategekebwa tukaanye ku nkola gyetunatambulizaku akalulu bwe babanga tebaagala akalulu nako tekaleme kubeerawo bwe tuba nga tunuulira waliwo abaganda bagamba waliwo olugero lwabwe nti zifuyirira bofuyira zirwana naye olwaleero bw'otunuulira NRM emyezi ng'ebiri egiyise wabaddewo okwerumaaluma prime minister alinga ayagala entebe ate eri bagamba nti nedda
awalampa embeera eyo mwe ab'oludda oluvuganya gavumenti lwaki si gye mukozesa okulaba nga muggusa okwerumaaluma okuli eno mu lusiisira lw'abantu okwerumaaluma okusooka si kipya ekireese obuzibu nti abantu mwenaalemu abamu baali ndowooza balowooza nti oba oli awo Museveni ajja kutuukiriza byayogera waliwo abatamanyanga nakati nti obulamu bwe bwonna mulimba waliwo abatakimanyi baalimba olwaleero ne bagamba nkya naye newankubadde yatulimbye luli naye ndowooza leero ekyayogera kituufu waliwo abakyayinamu endowooza eyo yabalimba nti bamuwa ekisanja kye ekisembayo luli ekyo ne bamuwa ekyo nakijjawo n'agamba kati ebisanja tubijjewo ntereeze amagye gasobole okunamu okugafuga ekyo ebisanja ne babijjawo ne bamuwa ekisanja n'agamba ti kati mulinde ntereeze East African Community simanyi kati bagenze okulaba abangi bonna n'abalinamu essuubi ne libagwamu kati ne bamanya nti tewali kye tulinda ne bwafa era amaliridde obufuzi okubufuula obw'ensikirano kati awo abantu we batandise kati okuvaayo ne bagamba twekolemu omulimu era mwe bali bangi abeekolamu omulimu tebatandise luno jjukira nawali awo awaali ebisanja nawe abamu baagamba nti wano tetujja kweyongerayo wano tulina okulwanira wano abamu ne babeera n'essuubi ne beeyongerayo kati abaasigalamu n'essuubi kati be bali ku lutalo n'olwekyo nabo tukolagana nabo mu ngeri zaffe naye nga si be tusobola okuyimirirako nti tufune kye twagala nedda tulina okuyimirira ku bantu ba bulijjo si bakulembeze mu NRM abantu ba bulijjo oba babadde bawagira NRM babadde tebawagira NRM n'abadde tanagiraba nga muwagizi waayo eri wansi oyo gwe tutadde kwessira tukwatire wamu oba nabo abakirabye mu NRM bukulembeze bwa NRM oba bajja oba tebajja naye abantu aba bulijjo be tulina okukwatagana nabo tulabe nti bino byonna ebyobulimba Museveni byabadde azimba tubijjawo ne tutereeza eggwanga lyaffe buli omu n'atambulira mu nkola entangaavu ey'amazima ey'obwenkanya njagala katono nnyo singa olwaleero sekuritale jeno w'ekibiina kyenaremu akuyita mukwataganyize wamu omulimu okola naye okukwataganya naye omulimu ki nga bwe bibadde byogerwa nti naye ali ku lugendo olw'okutwala entebe ey'obukulembeze nga bwe nkutegeezezza ekikulu si kutwala ntebe kugitwala kukola ki kubanga tetwagala kufuna kyenji eyerinnya nti wabaddewo kyenji Museveni avuddewo wazzeewo ono n'oyo sentebe oyo ogundi omwami Mbabazi bw'aba ayagala enkyukakyuka tumwaniriza kikumi ku kikumi naye twagala tuwulire nkyukakyuka ki kubanga n'olwaleero mu byayogera byonna nze siwulirangayo ekigambo n'ekimu ekigamba nti singa nze mbantutte nandikoze kino okwawukanako n'ebiriko sikiwulire sinaba kukiwulira era nkirinze mpulire ebiriwo abisanyukira bw'aba tabisanyukira Uganda ki gy'ayagala bwe tuba nga tukkaanya ku Uganda gye twagala ffenna awo nga tukwatagana bulungi naye ye bw'avaayo nga talina nakyayogedde n'agamba nti nze njagala enkyukakyuka ebeerewo tusigala nga tutambuza enkyukakyuka gye twagala bw'atukwatirako nga tutambuza enkyukakyuka gye twagala tewali mutawaana kankweyo abantu basatu bokka ku ssimu okozesa sekendi amakumi asatu gokka Bukedde hala mwe bali kuliriza kaledio kalekanyemu kakakendeze saagala kutta mukama wange matukuba tukyamwetaaga ate naawe amukyazi naye nze nkyasooka okukwebaza era ne nkusaba onyolere ku nsonga kuba tulina bannaffe be tulina mu opposition nga bakulembeze nga twaba bakazi
nabo wemisana tulina bekiro balina balala naye ffe tugamba nti enkyukakyuka zijja kujja oba tunamba tutya oba tutya kyemmaliriza nakyo ekyamukulu wa mama Mbabazi nze ninga alaba katemba wa mwami Museveni agala tujja kumulamwa gamba nankyukakyuka tunywerere ku nsonga lwaki sikusiibula Bukedde wangi Mwema yekuliriza kwanga sebo Mwema yekuliriza Oina kawa wikiri fumwesi jebo ina ye Sipidi nyo Yes sebo Ekisokere dala nkweba zoku vati Olimi sajia mwesi mba ato choka choka Segamba bonyo iraku nchongo nyo iraku dala Na ye kenja kalu kuza dokitati tawa ya aliru Mkulu wakizu nao gamba dama mbaba zibu avira Na ye katinga mama mbaba zibu kulu vya zafola Nadanga choka mwuche manga Luwazi kufuna yo Nadama kwa wakizu na kunga Bayi mende kateka nimina mwuku Mwami yemu ayogera Adeno gamba dama Kwa zisinda kumwesi mbapo Mkusibu de Bukedde Hala Ayo alabi kataya gara kuogera Bukedde Tera kajwa kuhiri Mwema likuliriza Jaka mna Steven Sida nishitumo kuma sinu Tuite mbufunze Kakate chembu za umami hoyo Hmm Oo Atungo bukayavu Eh Mujita mtu Eh Ngaino bukayavu vetrina Okay Bukedde Owae kira Wanji Owa lukulize kwa nasewo Namo ukulize mbuti kisi Second sabi Ekibuzo cha nukisuka Kigenda wa dokita ukumuhusa Barana akarutacha akarina muu Yesike Ngerena ale muu yikateka teka Wacha atee zafu wa mawagisile Atacha tugamba tugenda Atu wa giraba Atu wa malaba talina wapate yafi Kwa tumulawi kwa ne wafe ruwero Ngazo kwa gira kwenda na ukenya no Ok Asemba yo Lubacho ya Second sisewa avili sokobaza mkuru Besigye kubona tabudde ku mulamu mukamange Besigye nankweza nanze lubakyoya tunegenda mu maaso naye nja kutegeeza mukuru Besigye kituufu pezi Museveni ofuza wagala ate ngeza kufuta paka waifa kati gwenga mukama waffe alino kubanga opposition ya Uganda gukwatidde ebbala ddene akalulu emibala tetetetetetali mu Besigye Museveni Museveni yakateekateeka yakasosotola yazina kamba wapa ya isimio wadi mwai Museveni yesu ya tegiri huo mwame si fefeka kwa kisi huo otu wama kisi chida ngolenga mariza kwa kama nukundi ajemu mkambi yu ama mbabazi nga mbabazi ya bati mikrobi yu ebi inji mkama wangi toa nchu nawa kena kono na mkosibu de abadene kwa ebi inyo mwono mwiku mkosibu de